Endobeso. Kutenda mu mukabira nzisiro tifama. Ekintu eky'omuziki. Endobeso. Kale kalugale mutabbizi twa mukwano gwange kiri kitya kitambula kitya. Hello. Sandra. Wanji sebo. Uliotya my dear. Jendi mukwano uliotya. Bampise kadima na manja ne kabogozo likubita FM ekintabuli ky'omuziki mutabbizi. Wabadde ogambye tukubireko. Buzibu ki? Madde ngambye. Bireko nga nina obuzibu. Mutawana ki? Waliwo headmaster waffe yali musomesa wange kale. Edda nga nkyasoma namwayirizaako. Ng'omwayiriza ki? Mbuno yankwata ne bamusiba n'ekisomero ne bamugobayo. Bamuyita ani omusomesa? Okiwulira bamuyita Mwami Kiberu ye. Mr. Kiberu. Bamuyita Mr. Kiberu. Naye kati obuzibu bwenfunye ekifukiri nti kale teyankwata just namwayiriza buwayiriza nga wakola bubi. Nawe era nga ddala buli essomero bw'olimanyi nga mpayiriza musajja nga bamugoba kati ntuuse waliwo kampani njagala okukolayo njagala omulimu naye kaakati ate nagenza otuukayo nga Mwami Kiberu oyo gw'olaba nga ye munene waayo. Mpozi yegwe Sandra ani? Nze Sandra Namuwaya. Namuwaya kaakati ono usomero kiri mwali musomerako? Olabye essomero kandireka sigenda dyogera. Kale ate kakati kale mbuli amanya ga kampani omukulu mwakola. Nene sijja dyogera bambi ddyo kandireke. Okay kale bamuyita Mwami Kiberu? Bamuyita Mwami Kiberu naye mbadde njagala bambi mukubireko. Omunneegayirireko ansonyiwe bambi ansonyiwe. Akusonyiwe ki? Nti nali namuwayiriza mbu yankwata ate nga teyankwata nawe oba obimanya eby'abaana ba ssomero namuwayiriza mbu yankwata ate nga teyankwatanga ku musajja ati ne bamugoba n'okumusiba ne bamusiba. Kaakati lwaki tomwetuukirira n'omugamba? Olowooza simutya namala omuwayiriza bwentyo mazima bw'obeera ogamba y'omu ku banene mu kampani mweyagala omulimu? Ye munene waayo ye munene wa kampuni kati natuuse nga ye munene gwe banina okukola okunsindika gwe bansindiseeko gwe nina okulaba. Yalina okulikomendinga? Yes, yalina okulikomendinga bampa omulimu naye namala okuwayiriza biri ey'okunkwata simanyi oba anaakola ki. Naye gwe kati lwaki wamuwayiriza bannange? Kakati eno enamba gy'otaddeko? Eyo gye nnamba. Okay, kati mukubireko tulabe Mwami Kiberu naffe. Ebintu abaana mulimba bannayo muba kusoma. Wanji? Okay, kale tuva kubera fema kinda buli ky'omuzika mukubireko tulabe Mwami Kiberu. Kale sebo neyanziza nnyo. Nkale. Zine fujjo ly'abaana olibonyabonya mudda. Bagamba. Fujjo bisi ddungi. Katugende tulabe Mwami Kiberu. Yes, please. Jeba likusebo. Kalisebo. Nawe jeba lisebo. Bampise kadima na manja likabogozo likubita FM ekintabuli ky'omuziki live kumpewo. Nga neyanziza. Yesebo. Yesebo. Kakati gwe Mr. Kiberu yennyini? Yesebo. Kakati Mr. Kiberu ekiriwo waliwo omuwala atutumye ng'ayagala kwetondera mbu wali okyali musomesa. Yesebo. Yakusobya na kuwayiriza nti wamurepinga ne bagoba ne ku ssomero omuwala we bamuyita Sandra. Sandra. Bamuyita Sandra. Ogamba Namuwaya Sandra? Yes sebo ye Namuwaya Sandra. Akyaliyo. Njali sebo. Ng'obuuza nti akyaliyo badolooza yafa. Munange banga ddene. Banga ddene kakati. Abadde ayagala ki? Sandra alina omulimu. Sebo wokolaawo nga ayagala balanga omulimu naye nga gwali okumpi awo ate gwali mu kintu nga gwe asobola okumulikomendinga obulungi n'afuna omulimu ogwo n'agutuulamu n'agunnyikiramu. Kyogamba Namuwaya Sandra asaba okufuna mulimu mu kampani? Ayagala kufuna mulimu naye gwe olina omulikomendinga. Of course kampani okumulikomendinga omuntu no problem naye obusobozi n'empisa z'omuntu biweesa omuntu omulimu. Yasebo. Not about me olw'okuba yategeera ensobi ze ate muri commanding no. Ayina kuba nga afitinga mu kifo ekyo.
ya akifiitingamu tomanya kuba weyagulira agamba nti kajje abadde atakimu nti gwe oyinza ogumulemesa naye nga yategedde yakugambye yategeera ensobi ye ensobi yagitegeera kyova olaba tukubye tukwetondera omusonyiwe taata no problem nze sirina buzibu tujja tunula mu mpapula yesebo ompadde surprise nene si surprise muzeeyi surprise nene bw'abanga yamanya anyway nze nganze omuntu simulinaako nnyo buzibu naye kati kyembuuza simanyi oba ebisaanyizo binamusobozesa simanyi alabika muyigirize weyajjidde alabika alina ebisaanyizo anyway yasoma ki kyeyasoma takitubuulidde namwe bennyini teyababuulidde byeyasoma wangisebo namwe teyababuulidde kyeyasoma teyakitubuulidde tegeeza naye teyekakasa kyeyasoma naye anyway agezeeko tunaalaba akyali mu kala ye eri enkadde oba yamunyungukamu kale enkadde eriwo oba anti manyi omwana oyo bwe mba mujjukira akafani ke kayina ne muwongo yali muddugamu simanyi oba yalaba bannembeera gye balimu nga yatuukatuukamu taata ate kale webagasizaawa emirimu gy'ennaku zino endabikayo nkulu kubanga n'obutini yali mutini nga tannaba kussaako ku weight simanyi bw'obadde omulaba ali mu mbeera sinnamulabako mubuuze bw'aba tannaba kumunyungukamu aba kusaba nnyo okumunyunguka kwekulwa sikutegedde bw'aba amuddugavu kagongolo badde musaba yeesonyiwa omulimu guno akyukekyukemu abeere nga banneeya erukerukemu luli yali nnyo nga muddugavu nnyo omulimu gwetaaga nnyo omuntu nga alabikalabikako muzeeyi wangize naye ddala Sandra omusonyi yenga enjogera gyoyogeramu kukiriwa ekyokumukwata okyakiriko yesebo nze nno sikyamanyi namukwata oba saamukwata kama sikyabijjukira bulungi naye olwokuba ze n'atuuka gye tuli tunaalaba Masa Kiberu ngakinaguka embwa eridde emmwanyi anamukubiza ono omwana ngamba anoonyeza mulimu walala musajja muwulire osanga anaagumuwa agezeeko ngudde kamotoka kali mukwesuukunda simanyi basengabuzo bazo nkyamu zifunye mu ssooko oba mulimu ejjaddu mwe mukola ki mu motoka aba omusajja uli afubutuse gwekomawo kati gwe nnyabo engeri okajja ogenda okumpona ng'oluvudde ku ntobo ono omuvubuka musinkanye muti mbadde ndiko ono omuvubuka nankubira essimu nakugamba ki naŋŋamba apaakinze wali nga ku geeti ewaffe kogwe nenzija kati bwozze n'okola ki naavuga emmotoka n'asimbula naavuga emmotoka nga tomanyi gyakutwala ne mugamba kati ontwalawo koye ti tugendako ku kafo akali akali seefu kunyumyamu bunyumya naawe ekitegeeza mbadde mwebase naye direct mbadde seebase naye direct ndayira aga katonda mu ggulu takikoze kati mbadde mukola ki just kankiyite nga bw'okola romancing kati njagala ombuulire ono omuvubuka yakusangawo okujja okwegomba nga tugenda kuziika eyo nanneesibako mubadde mulabagana oba nedda tulabagana ne mukola ki just ne tunyumya bwe tune nga seebakangako naye kakati njagala ombuulire amazima omusajja wenzijidde afubutuse emisinde abadde akola ki abadde anebaseeko bw'ati atya bw'ati gwe ng'okola ki nga nzigyemu empale kati kirabika oyagala kunzanyisa buzanyisa onfudde kaana akato kati ngenda kutwala ku polisi direct yambala engoye ze tugende kasaawazi njambala engoye ze tugende nange nkitya kati kikyotya oba mugenda tuteeka ku ledio nga lwaki sikutwalayo obudde buno obugenze okanye n'okuva gy'oli kati fuluma emotoka tugende kutwale ku polisi tajja gwe nsaasira ngambye fuluma tugende taata tugende ffenna wali otandise ogenda ku nsonga nze nkulabemu mundeke aya basi